yegwe atugunganya, yegwe atubumbirira, yegwe batisetuge otumudde ebyesomako n'ebyobulamu taata omulembe gw'okwanjawulo. Ibulambala okutuuka ku bikujjuko eby'okujjukira amatikkira g'Omutanda ag'omulundi ogwa-32. Olwaliro olukiiko oluteesiteesi olukulemberwa amyuka omukkiriza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Ahmed Lwasa lulambudde omuzikiti gw'Ekibuli awagenda okubeera ebikujjuko eby'omwaka guno. Ng'ekigendererwa kwe kulaba ebimu ku bigenda okubeerawo ku lunaku olwo. Entuula y'abantu eneebeera etya, tusuubira abantu bameka, banaatuuzibwa batya, olunaku lunaatambula lutya, abagenyi ab'enjawulo, abaana b'amasomero, ab'ebyokwerinda nabo babaddewo n'obukiiko obw'enjawulo. Era bwe mumanyi nti amatikkira tegabeerako matono, tegabeerako manene, tegabeerako wano na wali. Amatikkira geego tusuubidde okubeera nga edduwa gye tutadde wano ku kasozi ejja kubeera nga nnungi nnyo. Baminisita mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka okubadde Oweekitiibwa James Kakomo avunaanyizibwa ku nsonga z'obulimi n'obwegassi, Oweekitiibwa Jati Mariam Mayanja Nkalubo ow'ekikula ky'abantu ne bulungibwansi, Oweekitiibwa Kotida Nakate Kikomeko ow'ebyenjigiriza, ebyobulamu ne woofiisi ya Nnaabagereka, Oweekitiibwa Israel Kazibe Kitooke nga yamyuka ssentebe w'olukiiko oluteesiteesi era omwogezi w'Obwakabaka Oweekitiibwa Nuwa Kiyimba avunaanyizibwa ku nsonga za kabineeti, olukiiko ne woofiisi ya Katikkiro be bamu ku babadde mu nteekateeka eno. Tusuubira abantu okubeerawo nga 31 mu bungi bajje babugirize empologomano ku lusozi Kibuli, edduwa ekulemberamu okusabira Ssaabasajja Kabaka buli egenda okubeerawo, era tubasaba bajjumbire emikolo gino. Kusookera ddala waliwo ebyoto ebigenda okubeera mu masaza gonna aga Ssaabasajja Kabaka 18, era ebyoto ebyo bigenda mu maaso. Enteekateeka zaafulumizibwa era mujja kubanga muziraba nga zigenda maaso, radio zizoogerako, ate era ekyoto ekigenda okubeera ekisengira ddala eky'amaanyi ennyo kigenda kubeera Kasangati. Ssentebe w'olukiiko oluteesiteesi Oweekitiibwa Ahmed Lwasa ategeezezza nti okutwaliza wamu enteekateeka zonna zikyatambudde bulungi era basuubira omukolo ogugenda okubeera ogw'ekitiibwa. Era tusaba Mukama Katonda olunaku olwo alukuume ng'embeera teriimu nkuba y'amaanyi kutataaganya abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ekifo kinene bulungi kisobola okutwala abantu n'emitwalo 2, era tutegese bulungi nnyo okulaba nti nno buli muntu wenna yenna w'anaabeera asobola okulaba emikolo nga bwe ginaaba gitambula. Ng'ebikujjuko tebinnabaawo wagenda kubeerawo enteekateeka y'okukola bulungibwansi okwetooloola amasaza gonna aga Buganda, ensiisira z'ebyobulamu, abantu b'Omutanda mwe bagenda okufunira obujjanjabi obw'obwereere. Olusiisira lunaaba olunene nnyo lujja kubeera wano Ekibuli olugenda kuggulibwawo Supreme Mufti ajja kuluggulawo nga 3. Olwo olusiisira lujja kubaawo. Waliwo olusiisira ku Lwokutaano luno wajja kubaayo olusiisira ku Mbogo nalwo lujja kubaawo n'ensiisira endala nga bwe era nga n'okujjaguza kuwedde wajja kubaawo tubeere balamu gwe mumanyi obulungi ajja kubeera mu ssaza ly'Ekyaggwe. Bino byonna bigendereddwamu okuyamba abantu ba Ssaabasajja Kabaka okufuna obujjanjabi obw'enjawulo. Kyokka era wakubaawo enteekateeka y'okusomesa abantu b'Omutanda ebikwata ku nsonga z'amateeka ng'enkola eno yakutandikira mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka eri e Mawokota. Bannamateeka bagambye kabagende babulira abantu ba Ssaabasajja Kabaka enteekateeka ya bebeere nga nabo beemanyi beewuliriramu nti kino kyenkola kikyamu kubanga kukibamko okumanyisa abantu kyekigenda mu maaso. Era nga bannamateeka bajja kubeerayo olunaku lulamba nga balina Oweekitiibwa Kayima Nannono Kaweesa kulaba nga basomesa bannamawokota ebikwata ku mateeka. Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II yasiimye amatikkira ge ag'omulundi guno okubeera wano Kasozi Kibuli era ng'omukolo guno gwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno. Okusinziira ku lukiiko oluli mu nteekateeka ez'amatikkira ag'omulundi guno, abantu ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu masaza gonna abasoma 200 be basuubira okwetaba ku bikujjuko eby'omwaka guno. Nze Zubairi Luwalira, BBS Telefina, wano Kasozi Kibuli. Ngalenyo ayi Ssaabasajja Kabaka.